Kansuubire nti nno mwasiibye bulungi yonna gye musinziira okubeera ng'ate mumpuliriza. E mugyebaleko gyonna gye mutussaako engalo mwe abayita mu bizibu eby'enjawulo mbanakuwalirako so ng'ate nsanyukirako mmwe abatuuse ku buwanguzi mwe abafiiriddwako abantu bammwe nsaba emyoyo gy'abagenzi Katonda agiwummuze mirembe agiramuze kisa agumye emitima abaka ab'enganda ssaako ate n'ab'emikwano mwe abakuzizza amazaalibwa olunaku olwaleero mbaagaliza amazaalibwa amalungi ag'essanyu. Amannya nze Omumbejja Aisha Nassolo. Mba ntuuse n'okubeera nga ate nkutuusaako ebigenda mu maaso mu ggwanga lyattu Uganda ku ba celebrities ssaako ate n'ago amawulire agakwata ku bankuba kyeyo. Kyenkusaba kiri kimu, subscribing ateekako akadde, tojja kubeera nga ate wejjusa mukwano gwange. Yes, naye nga amawulire agakyagendera ddala mu maaso n'okubeera nga ate gatambula ge g'omuyimbi ono Ronald Alimpa ow'olusuku lwa seminti. Ebyamutuuseeko ffenna twabitegedde emunaye nga bwe yavumyevumye maama we ng'ogasseeko n'okumuwemulawemula. Eh, ate awulidde katambi ako ngenda kuba butereevu nkakulekerako ogende mu maaso n'okubeera ng'ate omanya byatandikiddewa ye abaffe byaggwereddewa. Emama wa Ronald Alimpa yavuddeyo munnange ng'alulojja olutalo olwabadde ate wali mu ddwaliro. Eh, munaye nga Ronald Alimpa afuukidde ddala ekirala. Si byangu n'akamu n'akeddagala, wabula nga mukazi wattu yavuddeyo mu nnaku empitirivu bw'atyo n'agenda mu maaso n'okubeera ng'ate annyonnyola ensonga ezo. Twabadde tukyali awo ate ne wabeerawo omukwano gwa Ronald Alimpa ow'oku lusegere yavuddeyo mwattu n'atutegeeza nti ebyo byonna byonna Ronald Alimpa bye yagenze mu maaso n'okubeera ng'ate akola okuvuma maama we e munnange si gwe gusoose, azze ng'akikola enfunda eziwererako ddala. Era ye ng'agamba nti ensonga emukozesa ekyo kwe kubeera nga munnange etaggwa mu kubeera nga anywa ebiragalalagala ebiragalalagala nti alimpa ono akozesa nnyo ebiragalalagala era mbu bye bimuleetera ate munnange embeera eyo. Era bw'atyo n'agenda mu maaso n'okubeera nga ate annyonnyola ensonga ez'enjawulo. Byonna butereevu ngenda kuba mbikulekerako wano. Ekinajjukirwa nti Ronald Alimpa ono we yafuna akabenje, Maama Fiina y'omu ku bantu abavaayo bwe batyo ne yeeyama okubeera nga alabirira oba ajjanjaba Alimpa ono paka w'alitereera. Wabula munnange byonna byonna ebyo ebigenze mu maaso n'okubeera nga ate bigwawo essaawa ya leero oba olunaku olwaleero, Maama Fiina bw'atyo avuddeyo era munnange n'alangirira nti ye ne Alimpa munnange baawudde. Tagenda kuddamu kubeera ng'ate amuteerako yadde n'ekikumi ku bisale bye ssaako n'okubeera ng'ate akola ki, tagenda kubeera nga addamu okuwuliriza oluyimba lwa Ronald Alimpa n'olumu obulamu bwe bwonna. Kale nno munnange byebyo ate ebigenze mu maaso n'okubeera ng'ate mukwano gwange bibeerawo. Ngenda kuba nkulekerako obutambi buno ogende mu maaso n'okubeera ng'ate obiwuliriza then n'oluvannyuma comment yo munnange gituteereko wansi awo mu comment section. Naye nga sinnabasiibula, eh bannange si kirungi n'akamu n'akeddagala okuvaayo n'ovuma muzadde wo oba nsonga ki oba nsonga ki, si kirungi n'akamu n'akeddagala. Ne waba koze ekibi ekisembayo, atiisitiko sirika weewale ebingi. Naye omuntu ne w'oba otuuse wa, ne w'oba otuuse wa, manya nti ono muzadde wo ye yakuzaala era ebyo byonna byonna ebirungi by'otuuseeko mu bulamu bw'ensi eno obituuseeko olw'okuba omuzadde oyo yali asobola okukuggyamu oba yali asobola okukukola ekikyamu kyonna kyonna ng'okyali muto ensi n'etasobola kubeera nga ekutegeera. Wabula ensi bw'eba ekutegedde ku lw'oyo omuzadde nti yakuzaala ne waba kale teyakulabirira, okubeera nga just yakuzaala buzaazi n'akuteeka ku nsi ne waba teyakulabirira, at least ko respect her for that kubanga bangi nnyo bangi nnyo babaggyamu, bangi nnyo kwegamba Babacunya oba ne babatta nga bakyali baana bato naye ggwe olw'okuba nti maama wo yakuzaala ate n'akuleka ng'okyali mulamu ne waba si yakuziza ng'oba alina ssente z'akutaddemu nti oba ki bambi muwe ekitiibwa nga maama wo tovaayo oba nsonga ki oba nsonga ki n'omuswaza n'omuvuma n'omuwemula kwegamba n'omuyisaamu amaaso mu mbeera yonna yonna. Kale mikwano gyange ngenda kuba mbasiibula essaawa eno yennyini musule bulungi mweraba kye nkusaba kiri kimu toseetuka. Ngenda kuba ate nkomawo olunaku olw'enkya n'amawulire amalala mangi nnyo nnyini ddala. Subscribing oba tonaba teekako akadde, likinga vidiyo eno. Goodbye for now. Batugobye mu ddwaliro Ronald ne mukazi we ne nazaala we ne ssezaala we batugobye mu ddwaliro. Jjukira mbadde mu kyalo nga yangoba kati ebiseera ennaku ezo naneegayira maama jangu maama jangu nabo ne bannemerako genda genda ziramu ne nninnya ne nzija. Kaakati bwe ntuuka ewaka nayisinganya n'omukazi nali ku piki nga mulaba yava mu ddwaliro nazaala ng'entuuma aleese ey'enjaga. Kati bwe ntuukawo omuwala yandaba bubi nnyo nti ye omuwala tatwagalawo yandaba bubi nnyo era okuva lwe najja emirembe ne gimuggwaako ne gyeyongera. Ate nagenda okujja nga Teddy naye bamugoba maama Teddy nga naye bamugoba. Kati bwe twatuuseewo omukyala ndowooza ne nazaala ndowooza balina ennyunga yaabwe gye bayunze. So okwosa eggulo nga nkuba ssimu nga nkubira nazaala Nga mugamba maama tweyanziza nnyo byonna, tweyanzeege obuyambi okujja otulambula, naye nsaba mubeereko ewaka. Nakomyewo nga bwe nakomyewo, kanzijanjabe omulwadde, bw'anaawona akomewo. Namugamba maama, nze ndaba nga osaanidde okutuulako ewaka, tuulako ewaka kewaka, kubanza abasawo banvuma, omwana mumuleetera enjaga, abasawo ne bavuma nze. Mutuuleko ewaka, abaana aginywa anaaginywa nga yabubba, naye gye muleeta ettereka eddamba ng'aleese ettu ly'ennyama. Bane kugambye gwe Ronald yatusiibizza nanjala, yaganye okugula emmere, naye nga ffe tetumanyi nti bajozezza ebintu byabwe. Ronald katankubye eggulo ye, bane si katono atambula eggulo, yabuusebuuse katono atambula, era bambi yadde saasuzeeyo naye gyali, naye kati gumuluma. Yayoola bulooka ziri ze bazizika amagulu aginkube n'atumya akambe, ne mugamba byonna byonna bikole, naye naalu naalu agende akulindira ewaka, tukujjanjaba owone, ogende omusange ewaka. Yagambye kyekitasoboka, nze wakiri nkubira ambulensi najja nanona ne banzijanjabira ewaka. Ate munange ow'essente ze awo simu agikubye, ayise oba ye Sam oba yaani amuyise, jangu n'ambulensi, bayise abasirikale, abasawo bakuŋŋaanye. Abasawo ne baŋŋamba, maama, omwana ono ng'alabika mubi nnyo, omwana alabika alimu oba n'eddogo oba n'enjaga. Nagamba naye obwongo bw'omwana ono nga butulemye okutegeera, naye nga ekizibu kyonna kyonna baaba omuwala oli muwala ne nnyina balina ebigambo. Bannange, mbunagambye mbu omuwala ajja kufiira muleeba naki, bonna babiira. Kati n'alyoka nvuma eggulo nga bwe ntunula ng'eggunja eriri enkoko, olaba kale bw'otunula bw'otunula ng'eggunja eriri enkoko. Olwo simu n'agikwata n'atandika okukubira mama wa Naalu, "Mami, nze mbagobye, mami, mpise ne poliisi, mami, bagende tebaneesibaako, ono yaddiba aneetega, ndowooza ayagala muzaalemu." Mbu ye mami, laba watunula ng'eggunja eriri enkoko, mulabe kane Ronald yatuvumye gwe oneetega n'ebiwala byo byadiba tebirifumbirwa binakuwa fene byonna nga yabitugambye. Abasawo ne bankwata ku mukono ne bamubunabalala ne basigala mu ddwaliro ne babuulirako ng'akanya bagamba nze okulakakasa nti ndi mukoowu. Kati eggwanga linantegeera litya ng'ali bano baneesibako? Eggwanga ndigambe ki nga li mu kuneesibako? Teyaŋŋambye genda ofe, mpozi n'oyozesa ku bitengotengo. Kaŋŋende nfe nga bwe yaŋŋambye. Ate ekirungi yampisa eggunju ana namukolimira bwe namugambye namugambye nemugamba, Ronald, nyina emyaka 43. Nemugamba ku myaka 43 oyina emyaka 23. Nemugamba wooliwereza emyaka 43 gyenyina, ensi ojja kuba ogirabye. Yaŋŋambye ani, nze ndi kozi ani, superstar, nze ndi superstar. Kati gwe tolina kikolimu kisobola kunkwata, nze ndi naawe gwe tewala ajja kuwona. Era musibirawo n'ensi agyetegereze ng'atambula. Yagenze naŋŋamba tontegeera, nemugamba kasita nasobola okutegeera. Ah, yaŋŋambye mbu bba wange yansuula emyaka 17, nga kasita yansuulawo nembakuza. Nembuuza ng'eddire wankuza era ng'eddire wandera era lwe wantegeera ng'eddire bwenoono batunula ng'eggunja eriri enkoko. Aya, genda ofe, genda ofe, genda ofe, ate ogenda kwegasa ki gwe masikiini? Ana agenda okuddamu ku mutwalo gula esabbuuni okumpeke. Nze sisaba kwaddemu kunnoonya, nange saagala munoonya, kubanga bungi bwe lifa embwa zirirya. Andeke bwendifa abali bambi. Abasawo ne bantunuulira ne bannumirirwako, naye nga tebalina kyakukola, ne bangamba genda, ate onookola ki? Mugende maama, ne tujja nga twebwalabwala tuswala. Naye tebagamba nti twasuula omwana mu ddwaliro, omwana yatwegobedde. Naye nga omuwala meaning z'okutema ebigambo, omulenzi anyiige atutabukire, tuke tugende bamusigaze bamukole bye baagala. Nze newuunya n'obuko bwabali omukamwana omulwadde tayambala mpale, tayambala saati, nazaala yeewujjawo buli lunaku kuba aleeta enja. Sezaala n'alyoka amutuula ebbali, omwana tayambala mpale, tayambala saati, ne bamusiisiriza mu mutwe. Wendyawo ennaku n'ennuma. Sisobola, sikyasobola kwogera n'alimpa, kuba omuntu avuma nnyina. Kati bw'aba yawemula nnyina, kati nze agenda kumpemula byenkanawa? Kati n'olwekyo ogenda mugamu ni mama Fiina akuggyeeko engalo. Nze muggyeko engalo kati ne bill ze zonna zonna azisasule, era siriddamu kuwuliriza luyimba lwalimpa. Awulidde, naye amawulire ago si matuufu. Ensonga lwaki si matuufu, twali wano ne mami netuteesa ku nsonga ndala. Kati nenteesa ababiri bagende, nsigazeewo babiri, then tube nga tusigaddewo basatu. Ekintu ekyo natula nenkirowoozaamu, nendaba nga kale kati mbadde ngenda mponaawona. Kati bwe ngenze nga mponaabona nenteesa hmm. nsobola okweriisa n'okwetuuza hmm. nsobola okwetuuza hmm. nentuula. Kati nenteesa nemugamba nti ababiri badde ewaka, ababiri basigale. Kati bwe nagamba ababiri bagende, kati maama ye n'ateesa ono ne muganda wange bo bagende. Ye ne mama basigalewo, ne mama ne mama ono omulala omuto. Kati nze ne mbagamba nedda, ono mukyala wange yaba asigalawo ne muto wange ono, muganda wange ono Goreti. Ekintu ekyo mami teyakiwulira bulungi. Kati ebyo tebyabadde, tebyali byakwolwo, byali byamabegako, byali bya wiiki eri eyayitako. Agamba kale kati gwa ku accident, ate ku accident nalaba nga taata wajja, taata we yakeerawo n'atuukawo, nagamba naye ne bwe wandifudde sandikuwaddeyo eyo nga kitaawe. Konze naawe tewali mpaddeyo, bali baba balina okuntwala ne banziika. Bwe nakoka accident, taata yasooka okunsukako, maama yajja nga wayiseewo ennaku 2. Kati bwe baali bafuluma, maama n'avuma taata wange bubi nnyo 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 nnyo, namugamba lwaki oze mu ddwaliro, biki biki biki, abaana wano biki, namuvuma bubi nnyo nnyo, ne batata ne bano batata Kalido bonna bonna n'abavuma. Kati n'abagoba mu ddwaliro, n'abagamba kati tumututte naye temutugobeera biki biki. Alimpa gwe kasita omugamba ku njaayi mukyala we oba oleesa ebizibu, aba agenda kukutabukira nawe okyewuunye. Ye ye abeera gwe nga talaba, naye muganda wange kankigambe wagwa. Eh? Yagwa lwakuba gwe okyagamba nti nno oli sita, naye yakka. Alimpa kyenyinza obbagamba ye muzibu, era ago gwe nga gakyali mabaga. Alimpa muzibu, kyolina omumanya, alimpa muzibu nga ddala nga anyweddemu, abagwe nga tayagala kumanya. Ate n'ekintu ekikwatagana ne mukyala wa mwagala nnyo nnyo nnyo, si kipya alimpa okuvuma maama we, ne maama we naye akimanyi nti si kipya. Omulundi okuviira alimpa okumwesonyiwa, era yali avumye maama we, ffenna ne tunyiiga abaali mu mmotoka ne tugaa tosobola gwe nga kuvumya gwe nga maama wo, ogamba ono omukazi yagamba ssebo gwe nga maama we. Maama osobola okwetondera ono omukyala ku kigambo gwe nga kyoyogedde kwe ko maama we, sisobola nze kwetondera eyo, nze malaaya ogamba batya nze neetondera oyo omukazi omuwala gwalina omuwala gwe nga gwalina, naye soona aliwo. Si bipya ebyo ebyokuwemulawemula, okitegeera? Si bipya, si bipya. Asobola n'omuvuma gwe ebisingako awo, ebyo mwawuliddeko biwero, okitegeera? Ebevumanga ku simu. Nawaaba gwe nga live nawabeera awo maama we, ate ogamba yamuvumidde ku simu, yabadde amulabako awo, okitegeera? Nze alimpa akoze ebintu bingi n'ebirala gwe nga byensirikidde, singa navayo dda nembyogera, naye nga nsirise nga bajja kulowooza njagala gwe muwalampirako. Naye alimpa ye alina empisa embi, ate yeyagaliza yekka. Asani Ndugga kyeyayogera kituufu, alimpa yeyagaliza yekka, sente zamumalamu.